Uganda nsolo gamba is bleeding. Uganda is bleeding. Tewakyali rule of law. Orders ezikola. Ate mwagala kubayita military government. Bwe tubayita military government munyiga. Munatera kujja kutujjako ddembe lya kwogera. Balangirira omuntu emisana ne balangirira mulala. Abalonzi tebakyalina ddembe lya kulonda. Tulinga abagenda mu nsi y'e Rwanda. Akalulu akavaamu naye akalulu bibi n'ebiriyo. Omuntu akuba bukubi simu n'agamba kati langirira ono. Alo bajjo daddy ono yankoze bubi nga bagamba mulangirire muwini. Kyokka nga akalulu ke katu abantu ke badde basigaza akatono basobola okulondera naddala ababaka baabwe. Kuba President Museveni luli abadde n'enkola nga yiba wangula oba President bino ebyempita bimukwatako. Kati ate kye yakoze ekibya kigenda okunyiiza abantu yatandise okuyingirira obw'MP. Kubanga ensi badde yakimanyiira ti President Museveni bw'afuuka MP manya bw'afuuka President kungu amuleka n'ayitawo. Ne kati yefudde Alpha and Omega n'entebe atandise oziyinga. Kuna yamala otiikinga. Nakugamba kungu nti buli mubaka ayiseemu bw'anaagamba nti ngenda kuwa information twagamba asaawo. Kungu ngenda kuwa bwino bayinza n'okugala ledi eno leero. Sagalo oyogera. Ngenda kuwa bwino. Toyogera bigenda kugaza ledi. Otide. Kungu otide. Toyogera bigenda kugaza. Kati zabapita na mwatulira. Ndiwe na mwatulira mugoba nsonga. Kisoro kugamba ensonga. Nti wamaze kulayira. Emyaka 10 onoginyongera. Ati kati wali ekiteeso kye baleeta. Babadde mu cabinet leero bagala president bamwongeze emyaka 10. Obadde mu cabinet. Zenina aya mukulu yagala kufuga myaka 10. Eyo mission yabaka buji bagendo tandikirako. Eyokubiri bana amale emyaka 10 parliament etandika okulonda president. Nze kungunkubulira ebintu bino nze mukasa alifunsi. Baze kaseta bajjo mukono. Ochamira ku midala jambizi kati bajijjawo. Amalalo bagatunda ngenda gasimeti nga mwaka guno. Wali seta kompi sinjiro 10. So gera bino byenjogera bya bajjo sibya radio 4. Bade mukabina musajja gakoyongeza myaka 10. Naye atenze mwagira ku ekyo. Kungumpagira president afuge paka lwali faleme kutabana babantu. Aleme kusiba bana babantu. Kubanga tugenda mu kaluluke ngolodde muwanguza amanyiddwa kungu. Yagala nchikubire between myandi. So twagenda mu kaluluke. Tugenda mu kaluluke. Ngomanyi Mwami Museveni agenda kuwangula. Mwami Museveni abaya wangula dda kubanga asiba abana bedi muto baba maze komere myaka 12. Ba waiswa mu family kati ojwandi waiswa ankwase ekisa. Waiswa ina abana. Ayina omukyala omulwadde omugonvu gonvu. Oshage omukyala yabona ne waiswa. Dr. Besigye omulabo afaanana mu komera. Kati omusajja yewe emyaka gyayagala. Kwaba na Uganda bakiriza nti akalulu kayamba President Museveni na manifesto ze. Ompulira kungu. Abantu balonze. Kulonda tekujja ina makulu abantu balonze. Abantu balonze. Katika President Museveni kankwe manifesto yange. President Museveni agambe tibana Uganda sente zembadde nga nkozesa mu kulonda muziteke ku miruka, muziteke ku magombola, muziteke ku district ze mundekere. Tuve mu kalulu. Tuve mu kalulu tekayina makulu kake. Sezigenda mu kalulu. Ekibi kya kalulu ke. Kono na sente nyingi katwala abana mu makomera kati sabantu n'okufa kuba mu kalulu. Ezo sente zo kaze tona ne mu process yoka. Sente zimala okuyamba eggwanga ne ligenda basi. Oyagala akaluka veo. Akaluka veo Museveni yewe. Tekacha ayina makulu. Era parliament be planninga mu myaka 10 tuyambe muwana. Yatuyambe muwe myaka 4. Tuone. Kati Bobi Wine we yawanganguse. Yagenze mu self exile. Bobi Wine yawanganguse. Ali ku buwambi yawanganguse. Gwe twala be gomba luli. Mugambe yawanganguse. Ali bweru wagwanga. Yagenze kwanga nagamba Kyagulanyi alina okukola ebintu bina musajja wattu. Kuba mukomera kuba mufu kuba president kuba kuwanganguka kati okuwanganguka yakumaze yagenze yabombye ne kati gomanyo kuliisa omwana w'eggomba ku nsiko olwokuba akuvuganyiza ne government yegete munonya science Kyagulanyi bali bagenda musibanga Besigye kati kankuwe bwino minister bali omunsi yabdena kati minister walabye mu dogo alina ne General Muhoozi namulabye nga walabye minister izero butaddamu kufuna bwa minister Uganda is a military state bali omunsi yagambye bali omunsi yenkanankana we kungu ali ku radio talina maanyi oli minister wa minister musajja yagambye walabye ensolo ze bamusigulidde ku social media bali omusadde mwanyi gekigambo nekyabadde Masaka kikulaga nti Uganda is a military state mukatonda muggulu bano abasajja court yalagidde recount nekolebwa Rose Nalubowa owa NUP eyawangula mu kalulu ako bwe bakoze recount wabadde ebyabaddewo buboxinga busumulule n'ebirala naye era Justin Namere n'amaliza ng'alangiriddwa kakati ekyabadde Masaka kyabalaze lwatu nti government ekyatambulira ku mateeka kungu oli musajja omuyivu oli ku masters bakagaana okubala akalulu ka Sewungu nga siru nzigule
Etteeka ly'okulonda ligamba nti buli osanga silwenzi gule tokkirizibwa kubala yo recount ebanfu. Era etteeka ly'okulonda ligamba nti omuntu bw'anaakusinganga obulwanambo 5 kwa 5 wajja kubanga automatic recount. Siwe kiri? Kakati ekyabadde wannammere kyalaze maanyi nti omunaku tasobola kuwangula. Nti eni ne business awa 24 ne business awa 24 tosobola kuwangula. Kyabadde so ashaming. Chukanga te President Museveni yerabidde ekintu kimu nti bannayuganda alina obalekeramu kibayita ka breathing space. Obasiza. Ne tosobola kunyigiriza bantu. Kati e Rwanda Kagame atudde ku bbomu tobeeranga mu nsi nga tebakyasobola kwogera nga tebakyasobola kubaako na buntu butono bw'obalekera. So babaddewo obuzibu e Masaka. E Masaka obuzibu bwabaddewo baasanze obululu nga buggule. Omulamuzi yasazzeewo. Omulamuzi ate kennyini yasala ogwa Ssewungu si yo yali mu gwa Ssewungu kennyini. Kati lwaki ogwa Ssewungu yagugoba ate ogwa Nammere ne guyita. Box zaali nsi. Kitegeeza muno wabaddemu extra connections. Kikulagatire mu kufuna emirimu. Nti abaana bangi abamyemiddwa emirimu kungu. Ompulira bulungi. Nga tebalina connection. Uganda ensi yononese. Oyina abaana bangi abalina talent ye Uganda wano. Mukatana mugulu nga balina degree. Nga sibaaka kusawa ku luguudo. Kikolaga president nti Uganda yafuuka ya connection. Sawa zino connections are better than education. Ani akumanyi. Connections are better than education. Kwa omuntu aina connection asinga omuntu aina degree. Omuntu aina connection asinga omuntu aina PhD. Omuntu aina connection asinga omuntu aina masters. Kati okulonda kukyalina makulu. Tekuyina makulu kuva President Museveni ndi ku radio yaka video kano bakakuwe. Tukagaide wewe fuka life president. Tosobola kwegera president. Tumwegaide. Tuli mu nfuga ya demokrasia. Tewali demokrasia n'omukungu. Kakwisi baita demokrasia kati kankamera kino ogenda kunyiga. Nekino kankyogere nga professor. Bana abasajja bayina engeri gye bakolamu ebintu byabwe. Bakyali mu mentality y'ensiko. Batiisa bannayuganda bwe munaatujjako mujafuuka nga Iraq bwe munaatujjako mujafuuka nga Juba. That is a wrong mentality. These people have ruled this country balemedde okuwa kunkungu. What is your profession? Kyaka kungu tosobola kubeera good minister. They have blocked younger skilled people to come and serve the nation because of their bush mentality. Buli kimu baleta byayita batukuumira mu history. Tuyinza okubanga Somalia. Tuyinza okubanga Somalia. Mujja kubanga Gaddafi. Batuweko ku chance nafu abatonsomye ndi ku university nsoma. Afuge. Reason lwaki njagala mwami Museveni afuge. Bino byokutuwuddisa nti ali mu democracy erangire mu lubulo abadikiteta mu nsi yonna. On democracy atulimbalimba ayagala buyambi. Naye nga mutima akimanyi yina nyini ggwanga. Kakati sinjagala parliament eyiseteeka ti President Museveni afuge paka lwalifa. Sente zaateeka mu kalwazi w'abanaku. Mwegayire. Ntunda mu kamera ya radio 4. President w'eggwanga tukwegayide fuga paka lwalifa. Sente ezo ziwa abanaku. Sente ezo ziwe bannamwandu. Sente ezo ziwa abaana batalina mulimu. Sente ezo zimbemu zi factory. Bateeka mu kulonda over 300 billion. Kwata billion nsanvu ziteke mu region. Tulina northern region, tulina eastern region, tulina central region, tulina eastern ne western. Kwa region omanyi 70 billion kyezikola mu region y'emukungu. Bokano government abakazi abakadde mu nange ndabba wanga capital wa bukadde 5 mutandika okufuna ekyokola. Abafuka mu nekolanga mu groups mujja kwewolanga million 10. Jango obustinga small scale industries. Bantu bafune emirimu. Jango bakati abasajja tebamanya ekizibu ky'eggwanga nti population y'abaana bato. Abaana bato tebalina mirimu. So eddoboozi ly'abantu tebikyawulirwa. Teri ddoboozi ly'abantu. Tuli mu ddoboozi lya President Museveni ne ssente ze. Ne ssente zokka z'akozesa okugula obuguzi abantu kungu zibala okutereeza obulamu. Mu Uganda bagamba buli omu we are for God and our stomachs. Agenda tulimalima natwala mu kalulu, abaana ne baluzinga obulamu mu kalulu. Abaana bangi ne bagenda mu makomera mu kalulu. Kyokka nga ate ye muwanguzi. Kati ate yakoze omululu na buno obuntu bwa wansi abwagala. Buno bululu wabanammere. President ayingira mu bululu babaka ba parliament. Bagambye Nammere yamaze okumiitinga president baguba returning officer. Abatayingiddemu. Twalabye Nammere ne President Museveni. Omanyi orders ayisiddwa waawo. Gomanyi nti orders ayisiddwa returning officer bagobye waaki. Yo mulamuzi nga tagoberedde constitution nsibanko gamba. Constitution is the mother source of law. Bwabanga semateeka ali clear. Semateeka ya is the mother law. Mother law. Bwabanga mulamuzi yandibadde ayagala okukyusa president ya Nammere yabadde ayina kusooka kuyita mu parliament. Nemo kibayita parliamentary veto. Parliament egabira ku buyinza nga bwegabira agencies nga bwegabira UDC tojja kusolooza nga booti ne booti amasannyalaze. Omulamuzi okola ekyo yandifunye. Bino byonna yabikase mu kasasiro. Yabikase mu kasasiro n'akosa buyinza we. Naye yabadde ne backup ya bossi. Nanyini gwanga ayogedde ate sisuubira. Bajja omukasa alifunsi banzi kaseta bajja omukono nkyamira ku midala gyambiza amalalo bagatonda. Ekyo tokyogera. Kyange nze nkyogera. Banzi kaseta bajja omukono. Omulamuzi atasobola kukola bintu byakola nga talina backup y'amaanyi. Bw'atyo n'olubowa parliament yamuyise mu myaka. A poor woman. A new political youth. Omwana yasoma ng'alina ekirooto ky'okufuuka MP.
mukatuna mugula zobbi obuwanguzi bw'emisana busungu kiboleka ku mitima gy'abantu kungu banga box waba kungu omanyi bataava yakwogera mazima ffe babajjo ensi tegenda kutereera kakati n'okuwangula Geoffrey Balutaaya kati President Museveni alina kukola kintu kimu kuddiza buli wanuupu gwe babbako wiini ye amuddize wiini ye kubanga waliwo abantu balangezi waliwo omuntu gwe mmanyirwako omukazi naye waliwo amateeka ate wali amateeka ga protecting omuntu omupresident kakati njagala president akeera agambe ti Geoffrey bawangula ekakuuto tukuwadde wiini yo nambeere zayo wiini eyo nalubawo yakuwangula tukuwadde class returning officer simanyi byava Masaka nze ekintu ogenda mukalu bajjo n'owangulwa semateeka waffe alambika kiki olina okukola kuddukira mu kooti nyinizo yaani kooti za gwanga kooti kyemenya amateeka ngeri byagamenye nekkiriza okubala obulunga siru buggule kati kooti eba ya gwanga ekyokubiri ani alonda chief justice ekyokusatu ani Alpha and Omega w'eggwanga katumuleka akole byayagala actually President Museveni opposition yonna singa balina omutima ng'ogwa bajjo bandivudde mu bintu bya President Museveni okumanya nti opposition yawo nabo bannaku nnyo balina omululu opposition batuliddemu nnyo olukwe sisobola kuyingira mu parliament ya mwami Museveni nga babbye Nalubowa sisobola kuyingira mu parliament ya Museveni nga babbye bagaane bawangudde biki bo bakozesa ku litiria kikkiriza gaane e Masaka yesinga opposition mu Uganda kati kankwambe nakano katono nnyo toyagala mulyanya magene mu parliament agobe agenda kufuna yoki Shamim Malende toyagala akole yoki Senyonyi akole yoki Nambozi parliament baba nayingira mu parliament they legitimize Mr. Museveni tubiribira byakola bituufu bazire bagambe tujja kuyingira nga bannaffe bubbi obuwanguzi bwabwe okumanya Uganda mbi bantu sosina kulwanira buwanguzi bwa Kyagulanyi byandiga bitugeragenda mu parliament ga Kyagulanyi tadi uwe magere tetugeragenda mu parliament ga Kyagulanyi tafunya equalities ze tetugeragenda mu parliament ga bannaffe mwababba misana because babakikola balaga international community there is no opposition and democracy in Uganda kungu but they won how Nalukola yawangula ate ekyalime Lutaaya Nalukola yawangula ate ekyalime Hirudamani Nalukola these people if they got in Museveni's parliament it will indicate that they are in bed with him bwe bagenda mu parliament let us feel the general pain kungu bino ebintu byakulumibwa bulamu bw'abannansi omusajja gabbye bannongo gamanta era banagenda mu parliament kankati kanzika kano obusungu obusungu bugenda kungosa empaka about 50 members of parliament bazire swengere agambe sigenda kulinnyayo paka nga Kyagulanyi akomyewo n'ababaka bannaffe mubafu ekyo bayita boycott that is okwekalakasa okuli civilized nebyo nabirina omululu bigamba tulayira ddi bonna balina omululu ati binyiiza because wanga bali mu revolution kungu why are not they fighting for their friends you want them to fight boycott Shamim Malende yakola statement sigenda kufuka MP ka Kyagulanyi sige president Shamim Malende balina mocha muliro yalimba these people are looking for employment opportunities baba yongeza sente these hooligans people bagenda bamuka puliriza these people togenda kakwebwini kanzika kanyeddo bozo obusungu bugenze tikyabuswavu nnyo omubaka wa parliament yenna okugenda mu parliament ngende president otali mu ggwanga kyabuswavu nnyo ba Geoffrey Lutaaya bakabbiwa obululu ne mugenda mu parliament mwabayisemu abanuupu mujja kulaga ensi nti Uganda ina democracy mujja kulaga ensi bwe bagenda mu parliament ne balayira bannamwe tebababba timwe muli happy nti olaba Nalukola agenda mu parliament olaba Zaaka agenda mu parliament kitegeeza Lutaaya bamuwangudde bituufu kitegeeza Nalubowa bamuwangudde bituufu kati President Museveni yasoma ebyobufuzi kungu kati kanjogera empola nti modified dictator akugondezagondezaamu kyekimuwangaziza mu ntebe kati abantu bebuza bakibabajja baleka ne boogera ku radio n'atabakwata abamu kituyisa na state yeje naye agamba kandeka ono ne bwana nvuma banankola ki ontagenda bulungi ebugamba so ogati webagenda mu parliament kibasiwa enga Kyagulanyi kiwa abonna bagambe na kino nakano kabaweerezi buli mubaka wa Nuupu agenda mu parliament talina wadde empeke y'amaanyi gabadde maanyi ga Kyagulanyi ofuna otya okulya ekyeguno nga Kyagulanyi abandi badde bawandise ebbaluwa abandi gambye speaker ffe tujja kujja mu parliament paka nga tegedde Kyagulanyi waali bonna tebamanyi na Kyagulanyi waali fodde mbalize kulayira ate bakoze ekintu kungu ekyannumye era bannayuganda balina okunnoonya nga bampe ssente bagambye bayongeza ssente z'emmotoka baagala milioni 315 emmotoka era kyovulanga ne bannayuganda bano ekikolimo ekibaluma Katonda yabalumisa ekikolimo ekyo
olondo te masiki na taina motoka genda mu parliament kungu emotoka yonna ekusuka obukadde atano paka wagulu eba motoka president wa wone yafanga mwavu wa Yugoslavia msiji bamuyitangani mwirabide ninyo musajja yavuga nga yafanga mwavu bayaga nabaka baberebwe bata si kuba mwavu bagane emiliyoni ebisatu kungu omubaka wa parliament afuna omusala obukadde atano ku nsanvu na allowance afuna padiem bafuna zi trips afuna medical insurance afuna ne loan ogwo musala gw'obukadde atano basono mu loan ya bumbi bubiri nakola business nagagawala lwaki zinenda tozirekera bana abanaku bandirese propose egamba miliyoni 313 twagala Uganda yonna mu region zonna twagala mu health centers ompulira buli kyogamba centers nazibazenga buli obumbi nga 12 abaka bitano bala miliyoni 315 abaka akalukaga so oyagala aba opposition bazigane bagalika tukolemu amasomero katukolemu abavubuka omutale kungu ekizinagambye ekizibu ky'eggwanga lino tebamanyi nti abavubuka bangi tebalina mirimu aga Katonda. But these are what? Tribalism and nepotism is the order of the day. Tebalina kuzifuna omuntu ng'olumirirwa eggwanga ly'okkungu. But these are entitlements. Which entitlements? Kakati bamubaka nga Nambozi buli mwaka afuna emmotoka. Nambozi bagenda mu emmotoka za kawumbi kalambe emyaka 5 emyaka 2. Buli kisanja bakuwa. Kakati emmotoka yaki Nambozi gyavuze eri yakaddiye. Kungu emmotoka y'emyaka 5 ebe kaddiye. Tuli mu ggwanga nga president walyo ayagala kusanya kumanyi lwaki president Museveni abagula magezi omuntu omusajja ngakwadde emmotoka ya miliyoni 3 ono wakanyonta ekisa ekyo kyamutaba katono nnyo funa calculator njagala bale miliyoni 315 omwana aliwo na mpeka miliyoni 315 buli mubaka deba calculator mpesimu yo olabeti sente zo kazi tereze eggwanga obukadde bumeka obukadde 315 abaka lukaga inda kuwa otekeko ne ba minister abatulaba namwe musobola okutu government sente zo kabantu bezirimu mu Katonda mugulizima dotereze eggwanga nyambo bale obukadde 315 abaka lukaga kankoze calculator yange koza calculator olabe koza calculator olabe obukadde 315 abaka lukaga kubisemu ababaka bitano abiri ne bagenda kweyongera bagenda kwera abaka lukaga gubalira dala abaka lukaga mbulya sente mekezo oma tuzitemete mempola tukungu bana sente mekezo sente mekayugira ninze gwa calculator ezo sente zo kazi yamba okuteleza ebizibu by'abavubuka ebibaluma nga nange bajjawo gana ku radio na Uganda State Council bana mbadde nzija wano okukola program ne banga muzeeyi wa Etwala ntibakyatugoba ku kkubo State Council yawule tekyatugoba ku kkubo katumbaka wa parliament nga bakukoleta mu parliament wegabira otye motoka ya 3 notokola abanupu bandi wandise debbaluwa abo opposition bonna yayisemu ku ticket ya FDC yayisemu ku ticket ya nupu yayisemu ku ticket ya DP buli yefudent wa opposition yandigambe sente zange temuzimpa kale we muzimpa ngenda zizimba mu theta fili baziteke ku ground buli omwaka so bonna bagamba kiwedde so you challenge abakaba NUP ne opposition yo nezile sente ezo era tubagenda tulaga nabo byagenda kulya nabo bagenda kulya sikuwereza abantu opposition njagala ezire sente bagate tujja kwata ku sente za mwe wa musoro za munaku basi tuwole masako gaffe tulina amasaka abantu bewula ne bagenda ne bakola bateke musaka basi wala bwewozi nga siza gabirwa bwerere bakolesa ko z'abannamwandu n'abakadde n'abavubuka kungu tuli ku mulembe mu Katonda muvubuka kati kangambe mu kungu oyinayo muganda wo nga yasoma nga kungu mpola oyina muganda wo nga yasoma abonyebonye makerere oba abonyebonye Mbalala University musajja atanoonyeze mulimu okumala emyaka 5 tafunye mulimu awulira busungu kibwawulira nga gombako ofunye miliyoni 315 bya motoka ojondi kungu waliwo ekyalaga Katonda nga kyetaga health center 4 Health center fute mala miliyoni 15 kungo chonde wali abantu abakusawa zino sikyalo district number nga yetaga miliyoni 15 okufuna health center kungo walo sawa zino omuntu anonyo okulya nga agenda kulya mukene nga temuli munnyo sawa eno bobustinga market na agriculture ziwe gula mwendo kaze mwanyozi w'abantu ogambe buli muntu ayine takatwagala alime mwanyo bisatu 15 we must be a rich country we are kakati manje bakikola omukulembeze bwakaddiwa nalwa mu system takolera abantu agula mu organized few kati abaka bonawe mwayisemu aba opposition abeni ali musijja kubogerako president Museveni ali mukubagula magezi nabyo biyamba president kumukumira mu buyinza myaka 4 tuli kusimbi tuono yomu wa musoro egenda ngolufanga bagamba people power trillion billion masajja ngambi zili trillion billion 2 trillion ozimanyi kongo trillion billion ozimanyi kongo engeri zikyusa abantu trillion billion kongo ozimanyi kakati bana babaka bagenda kumenya abantu emitima bebasindika mu parliament bagambe na bino bitulidde mu olukwe era mubaka nakwata sente ezo ez'emmoto bagenda kwata ekikolimu kyovulanga bava mu parliament bavuwala nti lwaki bavuwala basanyira ku nnaku y'abanaku nti baza kununula banaku nga bize kwegaggawaza. But do you see them rejecting this money? Bebamanyi nze nkozi ogwanga mwe messenger kakati ogamba otya munajja ku opposition kati ebintu bisatu
simanyi lwaki abantu bano bagala ate kakati kankubulire kungu okimanyi ate opposition yesinga okwagala Museveni abeewo ekyo badde okimanyi era nayagadde nnyo bali mu ezo so sente ezo nzibaze they are nearly 2 trillion trillion ozimanyi obuse bubiri obujje mu budget y'eggwanga mugenze gula bimotoka obuse bubiri nga newamu temulina okusijeni ngoyagala okulaba ennaku sitambula ogende mulago olaba abalwadde ba kansa ejjinja gy'embeera buli sente likyuma kya kansa regioni za Uganda enya akuma tulina kamu ka kansa kali mulago abantu kadala bagenda kulumirwa bana kubanga njagala kungutukirize tugande this time abantu bagachi baita service delivery buwereza chovala tali muntu wa wansi yavumye bali mwezo bakadama yabavumye bali mwezo jya abadde wa Pastor Kayanja n'agamba ba minister mu budget nsavinga abantu kungu abantu bakoye entalo abantu bagala mwana wange asomya atya mutabanyi wange afunya atya omulimu oba sente ozijjewa oba ozijjewa fe twagala kibaita service delivery bine ekyakubiza lukwago kubeera mu ntalo yefula atayagala gavumenti yavuga emmotoka eriko ekigambo Lord Mayor kati bali mwezo yategedde nti banabusiye kambanya kulako kyembanya kulako kitwalira abantu waliwo abanyize abakadama tebamanyi bizibu y'abannayuganda tongamba bakadama naawe tali munnayuganda ng'avuga boda tali muntu ategera ng'ayinza okunyigira bali mwezo wawagidde bali mwezo kankikuyigirize mu church namulaire minister Balamu mukufiirwa tewabayo ebyo kungu abo n'abanyize basooke bagobe basenyonyi mu parliament ya Anita Amongi bamugobe tuwekube luli bakawalya ne nambe se bali Anita Amongi ne bekube ekifaananyi ngabo tebabavuma kwegamba abanyigide bali mwezo nupu eiramu akakundi k'abamawube mputirize bajonze nkyogera bajonze mukasa nupu kunguza njogera bino nupu eiramu akakundi k'abamawube abali mu ensi ngabo bali okwefula nti buli kimu bakimanyi kakati ogenze mu church wa Pastor Kayanja yakubidde bali mwezo campaign bali mwezo okuwangula kampala kyalaze nti Yesu afuga yabadde agenze kwebaza Pastor Kayanja ompulira bulungi mu church osologana okwata nze ndi Makerere University nsobola okusanga omulabe wange kati kangamba omulabe wange bakadama tebavunanyizibwa ku kampala tebalina makulu ebokisi z'abawalabu zabasuula eddalu kakati ndi mu church wali pastor wange andaba bali mwezo mulokole kitegeeza laavu ate kunguna kino kakikuyigiriza okiyigerera ku radio yo opposition guba mutima kiringa Bajo Amongi mukwano gwange Balamu mukwano gwange Bebekulu mukwano gwange Tayebwa mukwano gwange nenagano begattako polayitire nebengera mu office za Kasajja nyingira mukanga opposition sika bampane kujja ku radio kwefula mu ndi opposition ngebikolwa byange biyamba Museveni opposition kangumpala nompuliriza opposition guba mutima go kungu osobola okutwala Museveni ku meza n'otukiriziganya n'otambula ngamba not do this opposition kitegeza kuwakanya kikyamba bali mwezo yategedde eso bizaalu kwago nti abadde yefumya gavumenti yina services abanaku ze baagala kungu eno debate ya magezi za mwana internet kyo tondetaka mu bitu by'abafuutu migere kwanga kati bali mweze challenge gyayina alina okukola wekyenjawulo okulaba ng'enguudo abannakampala abasakira tosobola kusaka nga toyogedde nabo basajja nekifo yabadde mu church tosobola kusaga busosoze because Yesu gwensinza kwagala Bible egamba etteeka one of the greatest commandments in the Bible is love tosobola kulaga busosoze ekiba kita uncivilized manner luzungu gye luli gyekiri nema nkusanga sikwagala nkwata mu ngalo ekiraga nti bali mwezi izerira yanyiziza bangi yanyiza bagwagwa yanyiziza ebiwumba tutu tuyanyiza abantu balina sensi so oyagala bajjo agende mu bakungu ba NRM abakungu sigenda mu bakungu bali mwezo yabadde mu kifo ki yabadde mu kanisa ekanisa Yesu agamba ki bali mwezo talina buyinza busalira muntu musango Katonda yasala omusango bali mwezo yakulaza akabonero nti wano ndi mu church singa bali mwezo yabadde akukuta ne Museveni ekiro mu State House ba promoter abalabye wa Museveni sagenze singa nagezi ne kukuta ne Museveni emisana ompulya buluje ngamba ne kati tuli mu church omuntu akwa mukono leme mubuzaako tuli mu church mbo mbuwewa isibanyi minister that puli kachofanga ebigwagwa tebirifuga gwanga lino kungusa bino byekugamba bintu bya kintu kikulu bobanga oli leader bali mwezo ye leader wa NRM ye leader wa NUP ye leader wa FDC ye leader wa DP bali mwezo akulembera abantu bonna kyokamba office teyingire nga mbe NRM ekyo kintu bali mwezo kyakozi yamulaze one of the civilized leader Museveni yatulanga n'obote n'atula ne Paulo Muwanga n'atula n'Oyito Ojoko kumacha n'abeefuulire nga basokanga kuteesa ye politics ali machuwa bali mweza na wafuna ati obuyambi ngata abasajja babasanga abayisizaako bubi okimanyi nti Idi we Kampala yalina amaanyi ne minister okati ebyo byebikumidde opposition ye mabega ontegedde bulukye ngamba primitivity tebakula banafu kakati bali mweza yadde mu kyaki n'afuuka we NRM oyadazaako nti abanufu tuli bagunjufu tubuuza abantu mu public we welcome people Museveni kyabasinga kyekyo 2000 Bobi Wine akana agenda wa Museveni amuwe ekifo mu government
nezi nembizi za no bajjo waliwo embizi katono waliwo embizi z'abakadama kamana kukigamba maiko kungotyo kuvuma zina embizi z'abakadama zezitekawo obunkenke gamba bakadama bali mwezo mbera Kyagulanyi mwongera ne chepe yalaze nti Nupudi ya civilized bali mwezo mwongera kubanga bimawube bifumya abantu kuva 221 tuli mu 226 birihimbwa munyasi banye bigundi semanye bigundi ebyaweddewo kungo munako ayagala ki bali mwezo nkoledde katale njagala makubo malungi amakubo ngajiwa njagala akatale kange kaluwa ekibuga ekiyonjo bali mwezo izelida tomwepankirangako ate omuntu adakukula ne Museveni akikola mu public kungu banyingira mu office nandika ekifo nkitegeza ndi free abantu bakola politics so yata bali mwezo ali kwa alali politics atabagata bakoye politics walu kwa bulingi otakide muri kyegwamba bali mwezo yetagana mudada Kyagulanyi kula yala ina joli kuwonga nguse manya wale seyo leader ategera bakubina bimawube manango nyiziza mananga ayogera kati watayogera balambo yayogera balambo Museveni nava awude yagenti bamunyiziza bade banteleko ne esingenda kufira muno esi yakoze ekikugu lindako wagaye waliwo bali mwezo nyi bakyali mu bintu bya primitivity yamunyiziza nnyo bogeno te mu church ya Kayanja is a man of God abe bugu mulinzi esiga Museveni otuyanye n'okutuyana bugu mulinzi tanji sokonye kumaze ngasina nnyo kumaze bugu mbadde njaga kusoka kusomesa abantu Kayanja is a pastor mu church temuba mu dini temuba mu gwanga temuba mu kibina kya byabufuzi nakino njagala nkigambe kungu omuntu bomusanga mu kanisa n'okuzika tewaba babu yabufuzi ontakede buli kyekugamba kali manye gakubulya bana abawumba tutu bwe batakuze bwongo bwawe nagamba Katonda tasobola kuwa bagwagwa buyinza Museveni yatulanga na Obote ne Nyerere ne batesa ne Obote tiyajja Museveni ku kigendererwa ki Museveni yasigala asonga busonzi bunsiko kati buno obugwagwa manje kikatabu kadde buyinza kuba Katonda agenda nalaba nakakati no bajjo mu obuyinza ngagenda kutaba eni ali mu bonna abantu bange nabateeka nga Katonda abimente binga bidawo nga byasamira ku surface kwanga byaloza views ne social media gemanyi gani ogambye ensimbi zino bazizire bajjo oyinza okuzira obukadde bajjo kulwaba na kunzizira bajjo oyinza okuzira obukadde 310 kulwaba na kunzizira bajjo sigagwe balonze ngombaka wa parliament wa Nakawa oyinza okuzira ogera mu parliament mbizira mu banja Kyagulanyi sisobola kulinya mpage kakati nababaka kamba wecho kola nakiro kankigambe kungu bwe bana agenda mu parliament nga Kyagulanyi tali mu gwanga bagenda kufuna ekikolimo bayino gamba twagala president waffe wali mama Anita Amongi tugenda kuyingira parliament yoko tulaze Kyagulanyi nti ali wakamagere kyagala bakole iyaba wakadi bana agenda mu parliament nga Kyagulanyi bugu mulinzi tampa butamba bagenda mu parliament nga Kyagulanyi ali kubuwanganguse nebigana bikwata sente za Museveni omusala tutegaza babigula togamba b neba na esinawe wabadde ki ku radio 4 oyagala mfira wano radio 7 otawe ntuya na radio bayino kola okulaga nti bali mu byaddala kino njogera nkati ng'omuntu omukulu politely tali mubaka wa Nupa inagenda mu parliament nagamba ntwagala emmotoka milioni bisa ekigenda okusula Nupa eggwewo obulamu bwayo bonna abantu abatwala sente z'emmotoka ezo neba njaga tukozesa logic parliament iri mufuluma tebafuna motoka bafuna Nupta ina mbabaka yayinamu so what are you talking about kakati sa anempuliriza buli mwaka buli kisanja kiba n'ekipya kungu emyaka gino 5 President Museveni jazze ku ntebe kigenda kuba mibi kungu obwavu bana Uganda baavu obwavu bugenda kutuluma tayimuzi firiyo gara kuliyo enjalazo atenga sente oyibati wali abantu abali mukonzi omanyi wali yechalo mukonzi omanyi n'okuzi ng'abantu bawuta obuzo buva mukonzi bajjo paka President Museveni yategedde nti bana Uganda where does it happen yategedde mukonzi enakitokole bale ekayunga nagenda nga abantu bakola mukonzi gwe balya ku kyalo kyo kyemanyi balya kayinja ate kayinja oba oyina emmere kasedde oba oyina emmere mutero oba oyina emmere waliwo nekyalo ekiri akawunga ka muwogo okutaliiva waliwo ekyalo nga bekifuna mukene kibanga ekifunye ennyama bano abakapalamenti babimanyi kungu kibinyo gendo kiikirira abantu geno osooka neweefaako ontegedde bulungi mukatona mugulu waliwo ebyalo nga bisulira bukandu nga tebalina na bisingi bibiri bigula parafiini waliwo ebyalo nga tebisobola kugula munnyo bino byenjogera mu Katonda mugulu gye biri kungu njagala abantu bakube essimu abampuliriza bw'omanya nti oli mu nsi ennaku ng'owa opposition gwenja okwogerako sooka oyambe banaku bano kuba ovudde mu banaku abanaku abo baabi bagamba katutonde kibbajjo kino tukisindike mu parliament kijja kunkole kinaku kinaffe kijja kutuyamba tufunye omunnyo bwe batuuka eno ebyobunako kubanga ne bannayuganda kyembagamba kibi okulonda bamasiikiini olonzi omuntu alina mmotoka tubakuba mu nsi enumirwa bannansi bajjanga emmotoka ezinoonya campaign batambuliranga ku boda ezo motoka tezimala genda mu constituency nga mwafuna ezikuba campaign nga parliament sige zibawadde
saba bagulira na masuti abakulu ne basoja medical insurance bukadana bwa suti bukadana okimanyi busima bowa hola abantu bafuna clean water okimanyi waliwo ebyalo talina mazima yonjo bino byenjagala kungo bimanyi nnyo ekyabazaale wafa balina bowaholo banywa amazzi n'ente bowaholo ennungi etwala milioni 25 kati gwe sente z'essuubi kaga ewa Museveni yennyini bagirayo kanoni kinoni mukano mugulu wa Museveni abantu banywa nayita amazzi bwemba nimba mukama nzite wa n'engoma engoma endakaseka abantu banywa n'amazzi ente ejja wano n'erinnyamu ebigere byayo n'obugatto bwayo n'eteekamu obusa olinajja n'ekidomola n'akutuka ewa Museveni gyava kukyala amasannyalaze tebalina gagenda bugezi ekisozi njagala omuntu w'ekisozi akube teri masannyalaze ekisozi teri masannyalaze awulira na kano abantu b'engoma n'okufuna obufunyi ddamu okunywa amazzi engoma eno enakasongola ente z'amaanyi okusinga abantu otegeezaki ente zinywa bulungi zirya bulungi kuba muddo gwa bwerere amazzi ga bwerere naye engoma abantu okulya ku bintu ebinyiira lutalo tebabijjawa tebalina tebalina otegedde mu kyengamba kati bwe bakiba kya buswavu ogenda mu parliament notomanya gy'ovudde ekizibu kya Uganda okimanyi kungu abanaku tuganya okwekwata okufuuka omuntu abaka bagenda mu parliament kwegaggawaza kujjuza mbuto zaabwe ate bebakiikirira nakino kankigambe abanaku katonda alina ensonga n'abanaku mu kiseera ky'okulonda bawunga ne bafuuka bamawube ne balonda abantu abatalina mugaso kino nkiddamu abanaku nabo batusibyeko nnyo embeera yaabwe embi bw'omanya nti baje talina mulamwa bakitagenda kulumirirwa lwaki onsindika mu parliament olwokuba Museveni ayogedde bannayuganda balonda kaadi nti kino ekitundu kyenYRM nnyo kino ekitundu kya nuupu nnyo mbu wano bw'otoba weefudisi towangula wano bw'otoba wa DP kati akyoli mu UPC efugayo kati nolowooza tesegenda kulaakulana mbadde manyi balonda busobozi bw'aba wa nuupu nga yasobola muwe akalulu baba wenyale nga yasobola muwe baba independent ne bana Uganda katonda ate kungona kino kanchikubuli kanona takola nsobi katonda yabonya abantu bano kati maluti Burkina Faso tuwawule yaweze ebina byobufuzi yalabyenga ebina byobufuzi ye opium of the mind buli londo omuntu ng'olonda bulonzi ambulero olonda bulonzi NRM olonda kala ya bulu mu katonda byofuna Uganda tesobola kuterera nga tukyalina gabinaga ebyobufuzi nagamba njagala okulonda kuveewo ebina byobufuzi biveewo ki parliament kiveewo tubaza trillioni 2 nga motoka z'ababaka kati omusala gw'ababaka gugatte ku trillioni 2 gattako sente z'amasuuti ogatteko sente z'abasuulira mu malwaliro ogatteko sente zebasambamu ababaka bamanyira basasobola okugendako mu sawuna balina sente zigendako mu sawuna naye nga gy'okiikirira abantu balina na clean water kunga abavubuka bano manyi lwaki abavubuka banyize nnyo beekiikirira kubanga these are representatives of the people okumanya beekiikirira nakino kankigamba okumanya beekiikirira tebalumwa nti Kyagulanyi taliiwo tebalumwa nti balutaya bagudde tebalumwa nti bannammere bakoze bino bokasitabagana ne bafuna emmotoka n'omusaala kati nga bino ebinaku bikubengana meya waffe omubaka waffe nina abanaku bano nabo katonda yasalawo baboneebone lwaki olowooza nti tebalumirira omwami Kyagulanyi tebasobola kakati saawa zino bandibadde bawandiikadde ebiwandiiko nkiddamu for we have boycotted this parliament our leader is in exile yatuwa amasannyalaze tetujja kukola kintu kyonna Museveni yandibataddewo pressure amaki kyandiyambye international community yandiyingire ne lwaki opposition iyo ezize kubanga buli opposition yegatta mu bintu bya president Museveni bamulegitimizinga okubeera democratic president. And you think that can happen? Because it can. Isika balina omutima gwa bajjo kwe kulonda abanaku kati president Museveni alimeta kisoka kubanga agenda bawa sente kati ze motoka kati kankuyigiriza eze motoka zitekako go musala yabaguze yabadde agula babaka temunvaamu temunyiiga twava tya ku bukadde bibiri motoka tuli ku bukadde kati chakabe motoka milioni 10 mbusi ya bei gumanya motoka milioni 10 webenyirira gumanya motoka milioni 8 bwefanana zina motoka kenvuga nakagula milioni 9 n'abantu baloza nakagula bibiri kano kwenda baka yako akamasanyalazi abantu baloza ka milioni 2 omaka batambya motoka bayo tatu kajalagaze situ kajendaga kugamba tuli mu gwanga nga every opposition is extravagant neni kati Museveni president namuvaako yali mu evening hours kyayagala kyakola ali mu kunyumira z'abantu benu mukugaba n'omusaala tebajja yonjala kati kituka mukulya bajjolinda wano sawa zino bwekituka mukulya bonna balya FDC NRM yayogera kati sika batyatya akateeka bagala kujja betuze ku madaala biyite bagala kwetuza ku madaala mbutukiwakanya kakati banyiro aki batekawo bana bawumba tutu nti sigambe bisibyeta ne kali tobyetaga naye baki batekawo babloga abagwagwa nti baleka national issues bano babloga bakadame bayamba Museveni ofuga eggwanga nti ava ku issue ennene y'emmotoka y'ababaka ba parliament nadda bali mwezi okukwata ku bbala ne Kayanja lwaki yakikoze kakati ekyabali mwezi ne Kayanja
N'ekyo kutwala ssente z'eggwanga kyekinene. Kati Museveni ababloga yabateekawo kumutwaliriza era ne General Muhoozi mu kujjaako yaka General Muhoozi alina obuzibu. Obuzibu bw'alina ndaba nga kitawe talina gy'alaga. Ne bbiri asatu omukulu akomawo. Really? Musajja buyiza bwamuyise mu ngalo. Mwa Museveni. Bbiri asatu akomawo. Omusajja nga akyali mulamu talina gy'ava ku. Bbiri asatu mu gumu. Omwana oyo ate General Muhoozi anafuga ddi? Naza jafuga nga nawe. Olumami Kyagulanyi anafuga ddi? General Muhoozi jafuga nga ali waki. Tagenda mu nkaaga. Bano bonna abadde bamunyago banafuga. General Muhoozi tagenda mu nkaaga. Ali mu 5 mid-50s. Kati bali agenda kubeera ayingidde enkaaga. Omukulu akomewo 5 ayinza n'okufuga kiri. Bbiri asatu mu. Esubiri okufuga ttono. Wali abantu. Mugati gwa bata. Mugati gwa bata yokufuga abireke njagala nyo munyagwa. Ajje tuyiye tubere ku YouTube ya Kasuku. Mugati gwa bata. Ajje mukola akantu. Ajje tukola akantu. Kongoli. Nakali ze mukulabe kwangu mayize ndi musajja mu buvumu. Kayayongedde anale bandita amonge ekisanje. Yamwadde kumuwa myaka mingi ndi okulonda kuvengawo. Mwenda buli president bamwenge ekisanja kya myaka 10. Kakati njukira binabe n'ebikolwa byakoze byetamisa bantu kulonda. Bannayuganda baatuuse ekiseera nga tebagenda kudda mu kalulu. Olaga nti muzeeyi adda buto buli kisanja. Adda buto ate kakati teri muntu kutante bannayuganda tulina ekizibu naye omuntu atasinga ekizibu ekinene bamuyita General Muhoozi kubanga bambi naye ayagala okukwata tebeddeyo mukisa kuganya ate bwekita emikisa bwe gigenda omanyi lwaki General Muhoozi alina kubeera contented n'obwa CDF ebyentebe abiveeko magezi g'omuwa nze muwa amagezi ebyentebe asooka kubanga nze ndaba taata talina gy'alaga taata akyaliwo nnyo taata nabino ebikola biraga kubanga yayise ba president 30 kulayira kwe kankuwa information amanyize nti okuwa bwino obaje otya okulayira kwa president Museveni genda kubaawo ddi bw'atayita ba president 30 ddangamu kunkyaza nva ku radio ensobola kyabwe agenda kulaga international commitment is credible ate ali legitimate kakati bano abaka ba parliament singa tuteekawo okusaawa zino the most corporate demonstration tetujja kuyingira mu parliament ya Mwami Museveni ekyo kimu kuba mbali abakulembeze abajja kongolaba nti nze nsobola ofuga eggwanga kubanga nze mwemba n'opposition yange nze Kyagulanyi mbagamba temubigendamu zino Uganda mbafuga kubanga nze manyi okuwamba obuyinza bwe singira mu bintu bya president Museveni tumusalisaako n'obuyambi bagamba kati omanyi lwaki president Museveni abazungu bagana omuyambako oba bagana omukuba mpuliriza lwaki abazungu bagana omukuba ompuliriza bulungi mpuliriza kyenkugamba bwe bagana oyingira mu parliament kiraga nti Uganda kati efuuse dictator state kati abazungu baba bangu bakujja kuba kuba tulinawo n'amafuta kati basobola okugatta obusungu bw'amafuta n'okubeera ne beekwasaako ne bakola ki naye tuli muzungu ayinza kuba president ng'alya n'opposition n'akuwa leader of opposition waliyo dictator awa leader of opposition tonzijjayo kungu kankuwe bwino olindako kansooka ensomesa tukyaliwo kakati buli lwogenda mu parliament y'omusajja taba nakyemalira era siddamu okuwulira omubaka wa Nuupu ng'ayita Museveni nakyemalira siddamu nkyogedde ku radio kuwulira mu opposition yenna ng'ali mu parliament ng'ayita Museveni nakyemalira parliament ya nakyemalira ogikolamu ki so kyogamba tebalona na shadow cabinet tebalina bigendamu leader of opposition kakati n'okuyingira mu kalulu kwennyini yali nsobi bandituze kukola electoral reform nti bwe batotuwa sipiika ne baminisita 30 tetuli mu kaluluko kana kaluka yamba president Museveni kufuna sente kumulegitimizinga nga democratic president nakulaba nti akoze government benyini abebagana abali bogera ku reforms bajimu bajo university tumanyi politics ogenda tya mukalunga katokoze mateeka ati njagala ebifo 10 bisinga obompango ndiba byo ogenda tya mukalunga katubakabalira ku district ogenda tya mukalunga okyakiriza police okubeera mukalunga police eyina soka kuva mukakubanga police kati kakubona kankoyi so bali banoonya ki mukalunga bali banoonya kufuna tibaite banoonya kibaita revolution nze kunjogera mu Uganda ng'ennaku emutabi njogera mu Uganda nga yakowa okumulimba njogera mu Uganda ng'alya mukene ompulira buli kyengamba nti buli lw'oyingira mu kalulu ka Mwami Museveni baako ky'omusuuza sawa zino kimanyi singa bamukoze kibaita power sharing bali bingiddemu nga beeteekateeka Museveni kyeyakola okimanyi president Museveni n'ateekamu divide and opposition yeyambye Museveni okuwangula ebifo byonna kati badde osanga Lukwago ng'awala na Ssemujju nga wa Nuupu awala n'owefudisi ati nkuwa example that is amanyambe professor bali mwezo ne Lukwago kati Nuupu ne FDC ne DP bebadde beevuganya ng'eniale muyitawo buyisi Mukama yabende bafuna ebifaanamu 9 kati balina 4 baba ina 5 kati bifungo babaka Lukaaga ofuna ote ebifaata kati ujja kufuna era ko babaka Lukaaga kaita yes
ndi mwana nzaalwa y'obulenzi mu Luweero obudde buno nkangaliza Kakiri Mukamba ate nga ni mwogezi wa kansala ddako Santiago Bernabeka Wanda kaakati yes ndugu Alfonso Owinidolo Kajambo sa Sebo si Alfonso si Owinidolo Sebo Justice ompya ono bamuyita Alfonso Mukasa Bajjo kati mulimi lwaffe luno olwegundi lwa music nze muyita Alfonso Owinidolo kubanga omwami oyo agattako nnyo ku muziki wa Uganda naye mwebaza okuba nti n'ebyobufuzi abirengera bulungi naye mbadde mukulu Bajjo mwebaza okubeera nti nno asobodde okutulaga abantu muno mu Uganda abatatulumirwa ffe abantu ba wansi n'atulaga embeera ze beeyisaamu era mukulu Bajjo mwebaza Sebo weebale naye mbadde mukulu Bajjo nkusaba nti waliwo bano ababaka ba paalamenti bano abalala bano abataayiseemu nga babadde b'amaanyi nga bamukulu Ssemujju bakanso Nsirambi tulinayo n'abalala babadde ab'amaanyi kati abo oboogerako ki naye kyala mukulu Bajjo mbadde nkusaba kuba mpola munnaayo obusungu olina bungi eno leediyo yaggwanga ate y'amaanyi kale Ssebo Honorable Nsereko abatumidde kwali ku TikTok agamba atya ndugu Nsereko omusajja Honorable Nsereko mulabye omusajja eyatulagula byonna nina mwetondera era njagala tukyazeeko n'Ensereko mwetondere sawa yonna inshallah radio Honorable Nsereko ngenda kwetonda radio 4 Sebo wera tuwezada mukulu konsonso zimbufunza okitibwa ugamba otya ndi wano omukulu mutumiddeko oyo olwaleero mukulu Bajja nsanyudde bukyanga mugoberera erinnya abeera nkamooti Ssebo Kalismati Katogolo kuteebabule radio fe etambula era etuuka ensonga yabageddeko ey'ababaka bano ab'opposition nkulu nnyo olwensonga nga bbiri zenjagala okuttaanya esooka ekyo jamuyita dictator ate omala olye miliyoni ze 300 ana naawe abadikiteeta wetaba dictator kalabenza wenjagalira Kenya nti opposition esobola okuvaayo era nze nebaza mukulu Mao ye amaanyi n'agamba nti kankwatagale n'omukulu tutambuze eggwanga abantu b'owansi ng'abalonze Katogoleta kuli musemba buli twagala mpeereza nze Akamoti Kalismati akuumi kwagala nnyo nange James in Katale Nalumunye that man in the studio doesn't know the opposition nope MPs can't dare boycott parliament because they are man makers they just lean on Kyagulanyi to step to their elective office kutoka Kyagulanyi ne bamwerabira batuuka radio 4 bajja kukiwulira Adam webale kuweereza amanya mu bufunze Ssebo Edward Nsinzidde Sese yes omanyi nyinza obutane nnyo ababaka bagenda kwata bilioni 315 menya gavumenti lwa nsonga yo ababalira ebitabo tebalaba nti omuntu abadde anoonyeza akalulu emyezi 3 nga yeetambuza lwaki baba muwe bukadde 3 mu meka abalinyi lwaki baba muwanga abadda hi Adam this is Simon Peter Chigozi from Kakulambiro a Professor Bajjo would make a very good debater but being too emotional ruins his credibility radio 4 hello kudamu kuba emotional Ssebo wanji tugamba bannayuganda bayo omusajja alimu ekibibuzo kigamba nti buli nsene netantawa neyantawa nantamwemu okay nesukudde manyago webali kuweereza nze niwagaba dose nansa nagganda kwetuli nnyo naye Lubongoya yanuma nnyo agenti yamuluma nnyo agenti akalwa okumuyita muyaganya gy'engalo then ono n'agamba kugwe bali kuweereza nze Frola Munnakalungu kungu omusajja ayogera mazima naye Kalungu kolasi yagaana mugaga sawole bagaye kwende nabo tutumbudde Uncle Kalismati we bali message wayiseemu dda Tata Rahuma kulamusiza nze Mazampa Ekigo Bajjo mwagala nnyo ayogera ensonga jambo ndugu I saw a video Bajjo and Basajja Mivule were on Kasuku Live and Mivule said Bajjo went to State House and he received 600 million and Bajjo kept quiet. Why is he confused? Benjamin Aliwakiso hello nze nasasula kuveera kunjiri Besigye akomawo di mu kooti n'ekirala Frank Gashumba akoleraani then Sharifu wano enajera ku Green Apartment Bajjo mutuufu nnyo mirundi nga 10 thank you okuweereza which country is Mr. Bobby if Bajjo says he's abroad which country is he exactly omukulu bwatyo bwagamba ndowooza tukome wano lwakadde mpoze tumaliriza Bajjo tuwumbe tuve kumpewo bage basule bulungi tukomye wano tunaddamu wiiki ejja ekigambo ekisembayo
mwekuume siriimu ne kabuutongo n'enziku mwekebeze abalwadde mumire eddagala abalamu mwekuume ekyo tuyinza kungu for MPs mpagira mazima no mu byobufuzi walonze ani kuba president saalonze nze president wabatalonda mu Uganda kubaka wa parliament saina be nalonze ko n'aba bagenda kayanira mmotoka nze njogera mazima kyovolanga Jeno Muhoozi bwakola ekituufu nkyogera Kyagulanyi bwakola ekituufu nkyogera President Museveni bwakola ekituufu nkyogera nze ndi ku mazima gokka musigale ku Radio 4 mwami Kagogwe Fulgencio wuno namuli mu Luganda akume jambo